Ekirango ekifulumiziddwako esimu olupapula lwa Bukedde olwaleero nga kirambika ebika bya bizinesi n'abazikola abagenda okugwa mu Kampala kitabudde bannakibuga. Obuyinza nga gavumenti okugoba abantu nga bwebeyagadde naye batwalawo era Kati bwe banatugoba, tunasigala nga tukolerawa? Tunabalabirira ki? Gavumenti esooka etegeke wegenda okuteeka abantu, then baveeyo mu bulangufu bagambe bano abantu bateeka wano oba wa. Embeera ewaliriza minisita wa Kampala Hajati Minsi Kabanda okutangaza ku kika ky'abantu abagenda okugobwa. Asinzidde mu ofiisi ono mu Kampala n'ategeeza nti okugoba abantu mu kibuga bwe kwatandika edda era nga abalambudde batandikirako. Abantu abatandikako dda nga tuggyemu abatembeeyi mu Kampala, nga tutereeza stage za boda boda, nga tujjawo bu kiosks obukolera ku bbali nga tebuli supposed kukolerawo, era gyegyo emitwalo ena gye twogerako. Awudde nti gavumenti etadde ebifo ebyenkalakalira abagobwa mu kibuga gye balina okukolera era n'asaba abantu okubyettanira. Naye ng'alina acres 10 zeyayagala nti az offeringira gavumenti esobole okuligula ettaka eryo ligirimu abatembeeyi n'abantu bonna batalina bwe bakolera mu Kampala. Alungamiza ku ttaka ly'omusingi ly'omugagga John Bosco Muwonge nga bye batanalisasula. Kubanga teyatuggyako ssente n'emu, tetunaba kugula ttaka lye, era bwe mpulira baga nti ttaka liri expensive, tetunaba kuteesa naye. Minisita wayogeredde bino nga bakwasisa amateeka mu kesi bagenda mu maaso n'okukola ebikwekweto ku batembeeyi. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.